kuno n'ab'emitala eri n'ab'emitala eno mujje ne mbabuulira lino ggero. Katusooke twebaza omutonzi n'addamuleera olunaku lunatuwadde amagero ddala. Abazadde mwebala abaana, abantu bebalo babebalize, mukoze omulimu eggero. Abazadde mwalera, abazadde mwayola, abazadde mwakuza, bambi ne muteganya abaana basoma somo gyawedde. Abazadde olw'obuteganya kuwerera akanyama akalungi taata wakeresa, akagoye akalungi maama wakeresa. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Olw'okuweerera abaana somo gyawedde, tutuuse ku buwanguzi eno ku luuyi lw'abaana. Ssanyu lye tulina likira omukiwagonja. Ate mu baana b'enju eno mufulume, obudde butugendaku. Abagenyi batuuse dda, ebirabo baleese dda, okwebaza abakadde bakoze omulimu eggero. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Abaana bakuza abange, ayanjula munne, tuli ku buwanguzi. Amasanyu ge tuliko ffe wano buyinza wa Mukama, omwana n'atatuyiwa. Olunaku olufaanana nga luno bangi abalwagala lufunye omwebazangako mitego egirula emyafaafaamu omwana okuva lwazaalwa. Bangi batugiddwa endwadde emitego nkumu, olunaku egiruteganya nga luno olufuna omwebazangako. Abaana b'enju eno mutulaze essanyu, luna batuweereza dde luyita lumu nga muyimba okuzaala kujagaana. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Tujaganye nnyo, maama ojagananga. Tujaganye nnyo, taata ojagananga. Tujaganye nnyo, maama ojagananga. Tujaganye nnyo, taata ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza maama ojagananga. Tujaganye nnyo abange, tujaganye nnyo, azaala nakuza taata ojagananga. Erinnya nze Nakate Shakira, ndi muyimbi wa kadongo kamu. Akayimba tukayise tujaganye nnyo oba tujaganye. Nazzi kuno nga kivve era nga kya buswavu omwana omuwala okuva mu bazadde be n'agenda yeefumbiza nga taleese mwami kumwanjula waka, kumutwala mu bitiibwa, era nga tebeebazizza bakadde. Akayimba ako nakayimbye ku lwabo bonna abatuukiriza ensonga eyo ne baleeta abaami baabwe mu bazadde baabwe ne babanjulayo, n'abaami abatuukiriza ensonga eyo ne bakkiriza abakyala be basiimye ne babatwala mu bakadde baabwe, era ne beebaza abakadde ne babasiibula bulungi. N'olwekyo tubeere eyo ng'onoonya akayimba akagenda okufulumya omugole mu nnyumba, akagenda okuyozaayoza omwana okumala emisomo, n'ombuusa amaaso. Kayimba kalungi nnyo, kanyuma, neyakayimbye yakanyumisizza. N'olwekyo Onoonyaako nze Nakate Shakira, mbaagaliza birungi byereere. Kikaaya College Bulenga. Omuzadde, kankwanjulire Kikaaya College School Bulenga. Lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa, okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze. Ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, layibulale ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 69,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mitiyana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 4 42 79. Kikaaya College Bulenga. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako, va ku Pioneer Mall, otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1, oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar, tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo, kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago Nakawuka Road. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako, va ku Pioneer Mall, otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1, oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.